mujebale ko mwena bali ku lifestyle muri mutya mwena bakubiriza okwongera kunaba mungalo mwebelele mu ate muri mekufuna buzibu bona omuyimbi Sophie Gombya onongaye president w'ekibiina kya Uganda Music Association ekitwala abayimbi bona obache muita yuba mugwanga bano avude nabako bakabawereza abayimbi omchara Sophie Gombya avudeyo navumirira abayimbi abonna sibonna ne abayimbi njeno avudeyo nabavumirira abayimbi aba bavudeyo ni basaba omukulembeze ogwanga compensation fee yana avao na condemning the act of artist okubanga bali mukulajana mbute baina sente Sophie Gombya ekisoka alangida abayimbi okubera abajajami basente bakwesa nyo sente bazonuna nabakubiriza nti bayige okwesavingira sente bayige okukola nga batereka baleme okukozesa nga sente kuzira kivubi nga baloza nti buli kiseera zinaabeerangawo abagambye mugende mufune policies eza insurance muteke sente mu banks zammwe mubeere neza account za saving so that ekintu nga kino kiba kibaguddeko temudda mukulajana nti ate guni tuyambe guni tuyambe naga ati akaseera kanabembe basinga obungi batudde bali awo bavu baluma emmere batabuseeko olw'ensonga nti abasinga tebaasavinga sente baddanga muzikuzikozesa kuzikwanamu kuzidigidamu na mikono gyabwe nga tebamanyi nti maaso ebintu bijja kwonooneka so nabagamba kino kyakuyiga eri abayimbi mwena nti anything any uncertainty ebetuuseewo tekuza mu kyalo olina just kufuuka strong na kukozesa sente oba ako akatono k'oba watereka emabega okusobola okuba ng'osurvivinga or else otherwise ekyo kyemu kyemuliko esaa zino ekyokuba nga mulaajja n'ebitajja tekibasanyusa yadde n'akatono so bwati bwagambye which is very true naga nti abayimbi muli kyakulabirako eri eggwanga temulina nsonga lwaki mucomplaininga nti tewali sente nga mutuufu abasinga mubadde nga mukola sente ezo for quite a long time ate kati lwaki mulaajana so bwati omukyala Sophie Gombya of course a very good message gyaweereza abayimbi n'agamba nti buli lwe mweyisa munneeyisangaeyo muba muswaza industry ya music n'abo abantu ababakkirizamu abantu bonna abalaba abayimbi baloza mimba ina nyo sente of course era bwekiri because some of them earn the money muyimbi asobola okubeera n'akola million 3 omwezi some of the artists yeah, they do that money per month naye munnange olw'embeera gye bawangaliramu okulya mbife b'ebbeeyi kwambala ngoye ennungi okuvuga motoka za bbeeyi na biki apartments ennungi na biki bagenda okwending up they can't save anything on their accounts nga sente zinakuba nga ziggwerawo mu ebyo so n'agamba nti industry yaffe teringa y'abazungu omuntu wabeererawo nga sente ziflowinga flowings ku nkola ez'enjawulo wanoyina kukozesa kazi endaalo n'opafoominga nosobola okuba munese n'agaze mufuna ez'entono muzimanejinge bulungi nnyo ate muleme kubeera nga mulajjalira abantu nga akaseera koonoonese